Mukama waffe Yesu yeebazibwe nnyo abooluganda. Njagala kutwala akaseera kano okubalamusaako nti mwasuzeeyo mutya, ate abalamusaako nze Balyewuunya John Pokimbowa, omusumba w'ekkanisa eya Revival God's Knowledge Church wane Kawempe. Tusangibwa mu Lukabwayise wano mu zooni eyitibwa Kulumba zooni. Twebaza Katonda olw'olunaku luno olwaleero, tinalwo alukeesezza yatuse mu ssaawa yaffe gye tugenda okugabanako ekigambo kya Katonda, kubanga amazima gali nti ffe tukkiriza nti kye kitubeesa abalamu. Waliyo n'abakkiriza nti si kye kibabeesa abalamu, babeera balamu ku lw'amagezi gaabwe, ku lw'obuyiiya bwabwe, nabo weebali. Ne ŋŋamba ffe abakkiriza nti tuba balamu lwa kigambo kya Katonda. Bye tulaba, bye tutalaba, byonna byakolebwa kigambo kya Katonda. Ekyo nno ekyokkiriza nange kyenzikiriza bw'oba okikkiriza, era nze ne bw'oba tokikkiriza ekyo kyenzikiriza nti tuli balamu olw'ekigambo. N'olwekyo twagala tugende butereevu mu kigambo, naye nga tetunnagenda butereevu, twagala kwebaza Katonda nti kubanga waliwo ensonga nga tulina ogyogerako mu ngeri emu okusooka okweseetinga n'okwezzaamu amaanyi. Amazima gali nti lockdown ekyagenda mu maaso ku ludda lwaffe ng'ekkanisa, ng'amasomero n'ebitundu ebimu ebirala. Lockdown ekyagenda mu maaso, era eyaffe ate ebyekkanisa n'enzikiriza endala ebyo tukyali wala nnyo, tuli myezi 2. Naye mpozi kyejagala okubagamba ku nsonga eyo nti ekyo kireme okumalamu omuntu yenna amaanyi, wabula sinzira ku kyo ofuuka ow'amaanyi. Omuntu bw'agamba nti ekkanisa ziggaddwa emyezi 2 emirala, Katonda tagenda kunenya ggwe, kubanga si ggwe wagaanye okugenda okukuŋŋaana. Eyakugaanye okukuŋŋaana ebyo bibye ne Katonda we. Ffe tunoonya bunoonya we tuva niwe tulina okukoma. N'olwekyo ekyo tekikunakuwaza, tekikumala mu maanyi, kuba tegateekeddwa kugwamu okuggyako okweyongera obweyongezi. Kubanga mu bulamu bwaffe buno bw'okubeera ne Katonda tumanyi nti tulina okuba n'ebika eby'embeera 2 nga byombi tusobola obyeyagaliramu, nga tusobola obiwanikiramu emikono ne tusinza Katonda. Mu mbeera ennungi kitugwanidde okuwanika emikono gyaffe okusinza n'okwebaza n'okutendereza Katonda. Mu mbeera embi nayo yennyini ng'eno titukkirizibwa kukuŋŋaana ABC. Mu mbeera eno embi era namwo tuteekwa okuwanika emikono wonna we tulagiddwa okubeera. Oba tulagidde butava waka tovaawo, tambulako by'ensonga eza ddala, ebitali ekyo gwe goberera ebiragiro bye bakuwadde. Katonda akimanyi, gwe bw'ona omusinziza mu eyo embeera n'omwagalira mu eyo embeera embi, olwo Katonda agamba ofunamu nnyo ogumiikiriza. Ate ayagala nnyo tubale ebibala eby'ogumiikiriza ng'ebyo eby'ogumiikiriza, kale ate abatali bizibu tetusobola kugumiikiriza. Kale nno n'olwekyo saagala embeera yonna ekumalemu amaanyi, beera w'amaanyi awo okka w'oli awo. Awo bakukyakugalagidde okubeera. Tewali kiyinza kukujja ku Mukama. Tewali, kubanga sinawulirayo kirango kigamba nti siwulirayo asoma Bayibuli, tisiwulirayo akoola erinnya lya Mukama, siwulirayo asinza. Ekyo kyombadde sinakiwulira. Naye wali mu nsi gye kyali kizzeeko, naye Katonda yasigala asinzibwa, era abaayimirira mu mbeera eyo era baawangula, kubanga Katonda abeera mu mutima gwa muntu ate akebera mutima gwa muntu. Kale nno n'olwekyo yagadde ekyo kireme okubamalamu amaanyi, wabula kibongere maanyi. Emyezi 2 nagyo katugirinde, gijja kuggwaako. Ate era waddembe n'okwongezaayo, kuba era oyinza okutuuka myezi 2 nga giwedde nti nagyo tegimala. Ate era ffe tetulina buyinza
bona amugana naye Katonda alina obuyinza oluusi bananyumya namugamba atoyongerayo. N'olwekyo kyenvudde mbagamba nti tusaagala mbeera yonna etumale mu maanyi wabula tuwongere maanyi mu Mukama waffe Yesu. Katonda abawwo, Katonda abawange, kati omulala tusobola kumanya bibye, buli omu yamanye ebibye ne Katonda we. Katonda wakulokola mu mmeeme ya buli muntu omumu. Ku lunaku ffenna wano ku nsi twejaga era ku nsi twekalakaasa kwegamba nti saagala kukozesa kigambo kwekalakaasa kubanga tekitera nze kunyumira mu bulamu bwange. Kati kale buli muntu yeerabawo tukitwale bwe tutyo. Buli muntu yeemanyi. Buli muntu alaba yasinga. Bw'oba oli ku nsi kikola ssebo. Tobanga ekyennyanja mu mazzi kyeyagala olweyagala wali olulabye kibuuka. Ne tayimu yakyo bwetuuka ne bakiteeka ku lukalu ebyokubuukabuuka kati bitwala eddakiika nga 5 nga tebikyaliwo. Omwana w'omuntu omukazi oba omusajja omuwala oba omulenzi kitwala gwe kiri eri gwe okusalawo okusembeza okuteeka Katonda mu bulamu bwo. Kijja kutaasa gwe olwaleero era kijja kutaasa gwe n'embiro ebyo mu maaso. Era oli wa ddembe okuganiriza ebya Katonda temumbuulira. Twakoowa abalokola abayaaye, twakoowa bannabbi b'obulimba kubanga gwe tojja kwawula wa bulimba n'ow'amazima ng'ate naawe wennyini okyali oluusi mu bulimba. N'olwekyo ffenna bwe tuba twagala okwetegeera nti ndi nabbi wa bulimba oba ndi nabbi wa mazima, leka tujje eri ekigambo kya Katonda kyo kyennyini kijja kwogera gye tuli nti bw'olaba ebikolwa byo biri bwe biti ne bwe biti oli wa bulimba. Bw'olaba ebikolwa byo biri bwe naye kati nakuno twesongako bwesonzi oli nabbi wa bulimba naye engalo endala zisonga eno 3 ate n'emu esonze ku bali oli gwe gundi oli wa bulimba naye gundi gwe w'obulimba naye zino 3 zitunudde gy'oli. Kitegeeza oyinza okuba gw'osongamu omuyita wa bulimba zeni ate nga naawe oluusi oli wa bulimba. Kakati ate awo ekiyinza okuyamba ffenna maaso gazza mu Bayibuli ne tutereezebwa Bayibuli n'etutereeza. Bayibuli gweyita nabbi w'obulimba yoyo alina ebikolwa ebibala ebibi. Buli omu yenna alina ebibala ebibi. Bayibuli emaze omuyita ate bw'atanakwezuula nti emuyise asalewo agifaanani. Kati nze ne bamugamba nti guli oli nabbi wa bulimba mbanga tunulya mu nzikiza tajja kuntegeera kyentegeeza. N'olwekyo tuli mu kaseera akazibu newankubadde ng'oluusi akazibu kakyali mu maaso akasingako naye kyalibadde kirungi mu kano akazibu akasoose buli muntu okwezimbira enkolaganayo ne Mukama kubanga kigenda kutaasa muntu omu so tekigenda kutaasa gurupu. Katonda tadiiringa na muntu na bantu 10. Adiringa omu n'agenda ng'agattako omu n'amutuma n'agenda ngambira abantu bali abantu ne bawulira ne bakkiriza ne beegattako ne bafuuka mu bangi. Naye nga Katonda mu nkolagana eyo ebeera ya ssekinnoomu. Kyova olaba ku lunaku olw'omusango yadde tebaagala kulwogerako naye ku lunaku olw'omusango buli muntu agenda kuyimirira yekka n'entwala ye ey'ebibi oba ey'ebirungi. Byewakola ebirungi byonna bigenda kugoberera. Byewakola ebibi byonna n'otabyenenya bigenda kugoberera. Togenda byegaana. Okwesukkulumya n'okweyisaawo bino byonna Katonda asirise alaba ffenna. Era buli omu kyakola akimanye nti agenda kiweerwamu omukisa bwe kibeera ekirungi. Bwe kibeera ekibi bw'oteenenya ekyo kyekijja okukusingisa omusango. Ng'emisango bwe mugiraba wano mu kooti zaffe wano oba tugereze mu Uganda, misango weegiri abantu bangi bali suspect saawa eno bakyali mu limandi. Abalamuzi bakyakola emirimu gyabwe okwekenneenya obulungi okulaba ba abantu bano emisango baagizza oba si baagizza. Bwe baba tebagizza babayimbule baddeeka ate baba baagizza zeni balyoke baba punishinge balyoke babasalire ebibonerezo. Kale ng'ekkooti bwe mulaba z'operatinga ku nsonga z'emisango era waliyo kkooti esembayo eya buli omu ku ffe. Era ffenna
buli omu ne bw'obanga gw'omanyi nti oli ani oli wakuyimirira ku lunaku luli olw'omusango gwe wennyini. Kyova buli muntu ky'okola sooka weetegereza oba okikolera ddala mu mazima nga ne Katonda anaalaba nti mu butuufu bambi wasalawo ekintu kino yadde abantu kyali kibanyiga naye ate omutima gwo gwali kubawonya. Ekyo kiri ku mutima mujjukire Katonda kyatwala. Nga ffe abantu tuyinza obutategeera nga kati nga lockdown tuzirimu naye nga tobitegeera na bulungi, abamu tabitegeera agaye bannange lwaki batuggalawo. Naye nga ye Katonda bw'akebera omutima aga lockdown enteteekeddwawo lwakunyigiriza omuntu yenna, nga bw'akebera ku mitima egy'abayimplimenta ababiteeka mu nkola. Kati nga alaba bambi tekuliiko n'omu bambi alimu mutima ogugamba nti kambinyigirize kambikole bwe nti nga ye Katonda alaba bambi kuwonya, ng'alaba kikolebwa lwakutaasa naye nga kino kiri mu mutima, nga Katonda alaba ye aim eri mu mutima. Awo omusango oguba tegukusinga oba ogusinga bulungi nnyo, naye ate singa alaba ng'oluusi gye biva eri mu babe b'amagezi balinayo hidden agendas, personal benefits, kubanga ebyo byonna biba mu mutima. Kali mujjukire nti ebyo Katonda byalaba ebiri mu mutima. N'olwekyo ffenna kitukwatako okumanya nti buli kintu ky'omakinga decision oba buli kyokola kikole ng'omanyi nti mu mutima gwo Katonda alaba kiriko ekigendererwa ekirungi. Kiyinza okuba kinyiga kituufu, kubanga namutera bagamba nze Mukama ampa ekisa ekiyigiriza ku mukulembeze. Kubanga omukulembeze asobola okusalawo ekintu nga kibanyiga, ekyo kyo kituufu nga kinyiga naye ng'ate ye ataasa. Tokitegeererawo gwe bakulembera, oyinza kitegeera nga wayise ebbanga. Kati kyetuva tugaa nti tulina kukigondera bugondezi mu bunyigirivu bwakyo, mu buzibu bwakyo, kubanga ono aba mukulembeze. Naye ate era omukulembeze waba akikoze naye ng'atakikoze bulungi, ng'akikoze mutima mulala, naye ate era Mukama amulinda. Kati bwe mbeera omukulembeze ow'ekyaki tekitegeeza nti olwo bwe mmala gakola ebintu nti abantu olwokubanga ndi mukulembeze balina okuŋŋondera, balina okumpulira. Bwe mbikola obweru nga ne Mukama alaba mutima gwa bikyamu, tabakkiriza kugolokoka kungolokokerako, naye ate andabula bwe ŋŋaana nange omusango ngufuna kubanga mba nakikola mu bukyamu ate ne sikkiriza kwenenya. Nolwekyo okukola ebintu mu butereevu bwabyo tekirina bwe kisasula, tikigamba nti ono oba oli. Tubikole kuva mu mitima gyaffe ng'omanyi nti ge mazima. Nga ne Katonda bw'akebera emitima akulaba yadde bambi tokaabe maziga naye olumirwa wamu ne bekinyize kubanga ate oyagala kuwonya. Kale no n'olwekyo ekyo kisaana nnyo eri buli muntu, kubanga ku lunaku olw'omusango bino bye bigenda okutunuulirwa. Oyinza okukola ekintu kirungi, kati kambagereze ng'okutandika ekkanisa. Osobola okutandika ekkanisa kirungi, osabira abantu bawona, naye nga aim ekigendererwa lwaki otandisa ekkanisa eno nga kyo kibi. Kati ekigendererwa bwe kibeera ekibi kigenda kufuula pulogulaamu yonna embi maaso ga Katonda. Era olunaku lw'olituuka nga ganti okutandika ekkanisa wagitandika, enjiri badde ogibulya mu Amerika ne wa, naye badde n'ebigendererwa ebikyamu bye nakulabula edda weenenye ate n'obiremeramu. Kati n'olwekyo nze sikumanyangako va wendi eyakola ebyobujeemu. Bino bisangibwa wali Matayo essula 7 olunyi lwa 15. Saalisomyeyo naye ndowooza kansomeyo, badde nategese kusoma walala naye kansomeyo olw'obulungi, kubanga babbalaga ebigambo ebimu nti ekintu oyinza kikola ng'okola bulungi naye ng'olina ebigendererwa bikyamu. Katonda yagoberera biri ebigendererwa biri ku mutima gwo. Tugendeko mu Matayo essula ya 5. Matayo essula 5, ndowooza tutuuseewo Matayo essula 5, essula 7. Okay, essula 7 kambe kunyole 15 kansome story eno ogiwulire. Kubanga abantu abamu ebintu bino butabitegeera bulungi, nga bwe mulaba omusana bugwaka naye enkuba neetuuka ate nayo neetonnya, nga bwe mulaba bwe tuli mu lockdown olwaleero ng'ekkanisa tetusaba naye olunaku lugenda kukya badde mubatuggulewo tuddemu tusabe. Bwe kiri ne bwe mulaba tuli wano ku nsi tweyagala ffenna, naye waliyo buli muntu olunaku lujja okutuuka mu maaso ga Katonda
obuzibwe 4 na 5 ebiri mu Bible wabigoberera batu wabigoberera tekitutte oba olyani oba olyani. Katusome Matayo 7:15 mwekume bannabbi b'obulimba abaligira mu byambalo by'endiga gye muli naye munda gye misege egisikula. Muli bategeera ku bibala byabwe abantu banoga batya ezabbibu ku busaana oba ettini ku mwenyango. Owulira bwagamba bwe kityo buli muti omulungi gubala ebibala birungi naye omuti omubi gubala ebibala bibi. Omuti omulungi omuti omulungi teguyinza kubala bibala bibi so n'omuti omubi teguyinza kubala bibala birungi. Buli muti ogutabala kibala kirungi bagutema bagusuula mu muliro. Kale muli bategeerera ku bibala byabwe. Uliya bulungi enjiri bweyogera bino Bible bikintu kyonna kirungamya. Kale muli bategeerera ku bibala byabwe nti bano ba bulimba. Kituufu. Olwabiri mu olumu nti buli muntu aŋŋamba nti mukama wange si ye alingira mu bwakabaka obw'omu ggulu wabula akola kitange ali mu ggulu byayagala. Nsiba bulijjo wano mbagandi bannange okwagala kwaffe genda kutuzikiriza bannange tuleke bye twagala tugobere Katonda byayagala. Abantu abala baga nti babikoowa gy'onookoma obbikoowa kakati oyinza okumaliriza ng'oli nabbi wa bulimba nga totegedde. Kubanga ekikulemberamu omuntu omuvuga omutwala mu nabbi w'obulimba butakulembeza Katonda byayagala ye ng'akulembeza byayagala. Kyekizibu ekiriwo mu kanisa mu nnaku zaffe si mu Uganda mokka ne Bulaaya yonna n'ebweru. Nze nali e South Africa omuzungu omu naŋŋamba nangamba nti anze bwe tukola programu oba tugikoze nga Uganda nga bali bagenda kutusaponsalinga ne bagamba nti bajja balese miliyoni nga 10 kakati ntwalako 5 naawe 5. Kati Katonda alaba nga project eyinza okuba yakuyamba bamulekwa eyinza okuba nnungi kungulu naye nga Mukama agiramu ekigendererwa kyakwefunira mudidi kyakwefunira bugagga ngate kufuna ku bannamwandu bamulekwa nga ekyotadde kungulu kirungi naye kiri munda ekigendererwa kifu. Kakati omusango si kyangu gubuuka unless nga aliwo okwenenya. Kakati buli muntu kyavude agamba mu Lwabiri mu olumu nti buli muntu aŋŋamba nti mukama wange si ye yalingira mu bwakabaka obw'omu ggulu wabula akola kitange ali mu ggulu byayagala. Nti bangi abaliŋŋamba ku lunaku luli nti mukama waffe tetwalagula mu linnya lyo tetwagoba baddayimooni mu linnya lyo tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo. Ne ndyoka mbaatulira nti sibamanyangako mmwe muve wendi mwenna abaakola ebyobujeemu. Nti buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola kyaliva alifaananyizibwa ng'omusajja ow'amagezi yazimba enju ye ku lwazi. Kakati ensonga ziri bbiri wano. Akola ebyo Katonda nga bw'abyagala yalirokoka. Bw'aba atandise ekkanisa ayagala wabula nga Omwoyo Omutukuvu yalagidde. Ngabula nti Peetero yabeera omutume naye yali mu kuvuba yali ku bintu ebirala ng'ali mu bizinesi ndala obwongo bwalira ekibalo kyabo. Yali amanyi nti bwenvuba ebyennyanja byange bino omwaka guno wengumalyako n'ogwokubiri nja kuba nzimbyemu ennyumba eyakalina. Zona programu Petero naye ayinza okuba ng'omuntu yali azirina naye ng'amanyi nti singa emyaka 2 giggwako ku byennyanja engeri gye bifa ennaku zino eryato lyange lino naakaligula n'obutimba myaka 2 gyokka nja kuba maze okuzimba kalina. Kati ng'agenda mu maaso n'ebirowoozo bye ng'abantu ffenna bwe tuba ne plan Mukama waffe watuukira jangu. Peetero si ye yeeyingiza mu buweereza, Peetero si ye yeeyita, naye waliwo Mukama waffe eyamuyingiza mu buweereza ebizibu byonna byasanga era yamutaasa. Kati ekyo tuyita nti kati awo Peetero entandikwa y'okuweereza kwe yonna tiyali mu kwagala kw'omuntu wabula kwali kwagala kwa Mukama waffe Yesu eyamukyusa okumujja ku ddiiru ze yaliko n'amuzza ku ndala.
kati mu mutima Katonda akebera emitima amanyidde ddala nti Peetero yagonda. Peetero yakola byayagala kubanga yali ategese ku nsonga za byennyanja. Naffe bwetuteekwa okuba nti ebintu byonna bye tukola, oba kusumba, oba kubuulira njiri, oba kukola conferences, oba kukola byonna bye tukola, oba kubuulira njiri mu mawanga, byonna bye tukola tubikole ng'okwagala kwa Katonda kuli mu maaso. So sikuli nyanyonyi wano ninye ngenze Legosi, ninye ngenze California, naye nga ndi mu bibalo mu mutima gwange Mukama alaba ekigendererwa kyange okugenda lwakuba wali abansuubiza nti bagenda kumpa ssente bwe naamala okubuulya wano ne mbuulya wali kati ne ngamba nja kumalayo emyezi 3 kakati myezi 3 ate nga buli wiiki nsobola okufunamu $15,000 kakati ne manya nti wiiki nja kumalayo wiiki 20 kati wiiki 20 zijja kunkolera $20 bweziti nva wano n'ebibalo byonna n'ebigendererwa byange. Kakati kiyinza okumaliriza ng'awana ekigambo kino kituuse nti bangi baliŋŋamba ku lunaku luli nti Mukama waffe tetwalagulanga mu linnya lyo. Ekituufu twalagulanga mu linnya lye, tetwagobanga badayimooni mu linnya lyo, nti era kituufu tigwali musango ogwo. Tetwakolanga byamagero bingi mu linnya lyo, tetwakola byamagero bingi. Yesu bye mwabikola mu linnya lyange, naye ensonga eriki nendyoka mbaatula nti byamagero kwegamba mwabikola mu linnya lyange n'abalwadde mwabawonya n'ebyamagero bingi. But nendyoka mbaatulira nti sibamanyangako mmwe muve wendi mwenna abakola ebyobujeemu. Ebyobujeemu bye biriwa? Ebyobujeemu kikino ono 20 buli muntu aŋŋamba Mukama wange si ye alingira mu bwakabaka obw'omu ggulu. Buli muntu aŋŋamba Mukama wange si ye alingira mu bwakabaka obw'omu ggulu, wabula akola Kitange ali mu ggulu byayagala. Kakati ensonga enkulu bannange eryawo. Nsobola okuba pasita naye ng'oluusi nti nabbi wa bulimba, naye nga kinyanguyira okugamba omulala nti gwe gundi oli wa bulimba, naye ng'oluusi nange yennyini ayogera. Nsobola okuba ye bwe mba seemalidde mu kukola Katonda byayagala nga nze nkola byenjagala nfunemu byenjagala zeeni kati olwo obujembe butandika n'ebikolwa ebibi ne bitandika. Kati kye tulina okukola kye kino, amaanyi buli muntu ageeteekeko okusinga ogateeka ku munne. Nga sinaba kulowooza katono akali ku liiso lya munnange okumusongamu nti nabbi wa bulimba, ndowooza nsooke ntunuulye enjaliiro eri ku liiso lyange. Etayimu etuuse yeeyo. Oyinza obutakikkiriza oli wa ddembe, ate oyinza okukikkiriza era oli wa ddembe. Ekikutunuuliza akali ku liiso lya munonga katono naye nga gw'oguli ku luliryo togulaba. Ekitunyumira okwogera gundi nabbi wa bulimba, naye n'olinda emyaka 10 tosobola kulyaga neezudde mbadde nabbi wa bulimba. Ne bwe nsomye ebyawandiikwa ndabye ebigendwa byange bibadde bibi, mbadde sikulembeza kwagala kwa Katonda, mbadde nyina ebikolwa ebibi neneeyeza abo tosobola kubawulira. Kati kiba kitegeeza nti omuwendo gw'abannabbi b'obulimba guyinza okweyongeranga buli lukya. Nga n'oyo agamba nti nabbi wa bulimba nga naye bwali kisoboka. Nga nange bwe nti guno nabbi wa bulimba nga nange oluusi ate bwendi. Kati essaawa etuuse buli muntu amaanyi tugamalye mu kwekebera. Kuba yinza okuba ekkanisa weeri mu kuyingira oba ensi weegenda, mbabuulira amazima wayinza okuba awatali wangu eri abantu abateewaddeyo eri Yesu. Mbadde nsoma amawulire just kwa sababu buli muntu yabitegeddeko. Mbadde nsoma bukedde nefuna wano bukedde buli kumakya nga Amerika nga yavumbudde China emundu zebadde nuclear ezekole zakabye ennyo nga ezikolera wansi eyo mutaka mpuku yazitereka nyingi ziri mu 205 nuclear ez'obulabe ennyo. Amawulire bagadde gaŋŋamba simanyi babye ebituufu but I want to tell you kyenalabye mu mawulire. Kakati ebyokulwanyisa nga China ebikoze
ebikolera mu mpuku wansi fuuti mpitirivu okukka naye nga n'emmotoka zitambulirayo mu mpuku omwo n'emmotoka zitambuliramu naye nga togamba nti ziri mu fuuti ezisoba mu 100 okukka wansi. Kati eyo ekkolero gye liri nuclear bakakolayo nga bomu namuzisa 25,000. N'olwekyo omusajja aga nti nesinga nuclear ezo zimala nezitabuka ziti nezitulika abantu bangi basobola okufa nga tomanyi kyebatta naye nga ziri nuclear zezibatta. Yada mukawulirako nti ebbugumu omuliro gw'erivaamu egundi emu ya nuclear evaamu ebbugumu omuliro omuntu nga bwevuga ne bwaba ali wala ebbugumu lyerimutta enkalamata nemutyawo eddakiika eyo. Ebintu bino byonna bikoleddwa bisobola n'okuzikiriza abantu ne baggwawo. Era nze ŋŋamba aga amagezi agali mu kola ebyo magezi wegali ga sayansi ge gabikola. Naye waliwo nze olunaku olumu ne mukyawanika mwekiri nawulyako eddoboozi y'Omwoyo Omutukuvu nti amagezi g'omwana w'omuntu gamuzikiriza. Essaawa etuuse amagezi g'omwana w'omuntu gatuuse okumuzikiriza. Naye nze ŋŋamba muwulirize ekkondeero lino buli muntu addukira eri Yesu kubanga amagezi g'omuntu beganaba gamuzikiriza Katonda wakutaasa oyo ate agendera ku magezi ga muntu wabula n'agendera ku magezi g'ekigambo kye weyajja mutaasa. Ebimu n'ebirwadde ebirimu kutambula kati oli mu katabo akiradaga nti abamu bateebereza tibayinza okuba ebyabakola ne bibatolokako kumaliza nga bibase kati biri mu kutabaala ensi embuyaga bwefuuwa nga bitambula. Kyenva omulanze mbagamba nti omuntu yenna oweererwa amagezi mwe bino byonna abali mu Kristo Yesu tibyali tutiisiza era obwekwekero ku nsi buli mu Kristo Yesu wokka. Omuntu yenna ayagala okuwuliriza eddoboozi lino liwulire ate agala liwulira lireke lireke waawo oba olisindikira omulala gogamba abalokole beewunza beyogeza nze bantama bannabbi ba bulimba bonna gwe ne bwoyogera tuli bannabbi ba bulimba nga Katonda atwaba tituli ba bulimba ekyo tekitufuula ba bulimba. Ebyawandiikibwa bye bitufuula. Bw'ona otusiba muyonjo gumu buli omu n'ogamba buli ayogera enjiri wa bulimba ekyo ojja kweyogera kya bwereere ojja kweyogerako bwogezi tikirina maanyi. Naye ekigambo ekirina amaanyi kyekino ekya Katonda. Buli muntu yenna okubirizibwa mu ofisi yonna mwoli weeyigiriza okutya Katonda kuba kigenda kuyamba gwe. Kabaka Kerode yali yeemanyi kuba mujjukire Kerode Yesu we yazaalibwa Kerode Yesu we yazaalibwa Katonda yawa ekitiibwa omukulembeze Kerode. Yali ateekateeka Yesu ng'amaze okuzaalibwa yakola enteekateeka ez'okutta omwana wa Katonda Yesu. Yakola enteekateeka ez'okutta omwana Yesu. Katonda kitaffe ng'amutaddeko Eriisa amulaba. Naye mu kumulaba Katonda n'agamba ono akola kibi ateekateeka okunzitira omwana. Katonda yennyini gwe mulaba twogerako mu linnya lya Yesu eyatonda eggulu n'ensi abeezaawo buli omu awa oxygen gw'ossa nga tosasudde kyokka ng'omuddwaliro ogendayo okumubeerako wiiki osasula butitimbe. Naye buli muntu yenna oli ku oxygen wa Katonda gwakuwa buli lunaku gwotasasulira. Wabula owulira nga ate oli wakirala okusinga Katonda. Kati omusajja ono Kerode kabaka nayo kagamba nja katta akakana akazalibwa nja katta. Bwe yatuma ababaka
ne batuuka malayika Katonda n'abakyusiza mu kkubo nga basindikidde malayika temuddayo wa Kerode kumubulya kye mulabye kuba omwana baali bamuzudde waali nabo ne bayita mu kkubo eddala Kerode yakanda kulinda nga wa kubanga Kerode yali tannategeera nti Katonda gwali mu kudiiringa naye alina abagezigezi be amanyi abalu b'amagezi ababawa abakulembeze amagezi babeerawo kuva dda bamuwaddeawo amagezi nti alabika Kristo oyo kuba mujjukire abagezi ne bogenda mu lubiri lwa Farawo ku mulembe gwa Moses abagezi abo baaliyo naye amagezi ge batera okuwa olumu gatera okukontana n'aga Katonda kye kizibu n'olwekyo Katonda mulungi era mwesigwa n'alabula abaali bazaa amawulire wa Kerode nti muddayo wa Kerode kumugamba wabula muyite bwe muti Kerode n'awulira ennugu obusumule bumukwata n'alyoka alagira ti abaana bonna abato okuva ku kawera akakazaalibwa okukoma kw'emyaka 2 bonna battibwe ab'obulenzi nga bonna ne battibwa naye yali anoonya kuttiramu omwana wa Katonda Yesu kuba awulira alina amagezi mangi amagezi yadde oba olina mangi naye leka Katonda wagguluwo ffenna buli muntu leka Katonda wagguluwo kasita towa Katonda kitiibwa kyabulabe Katonda omufuula ng'akawuwo ku mmere kyabulabe Katonda omusembyayo kyabulabe n'olwekyo omusajja ono n'atta abaana Katonda kyeyakola tiyatta Kerode Katonda alina enkola egumiikiriza abakulembeze abaweereza be abassaamu ekitiibwa taagala muntu yenna bagolokokerako ekyo kituufu naye abeesigaliza Katonda n'atindika malayika n'agamba Yusufu n'amugamba twala omwana e Misiri ne nnyina kubanga Kerode ayagala kumutta Yusufu n'azuuka ekiro n'atwala omwana ne nnyina e Misiri enewaffe mu Afirika era n'abeera eyo okumala ebbanga okutuusa Kerode ennaku ze Katonda ze yali yogereka ez'okweraba nga wakitalo ku nsi kuno ne ziggwako era bwe zaggwako n'afa n'amusisinkana gwe yali talowooza kusinkana naye ebyo nga bigenda mu maaso Katonda n'alyoka atuma malayika e Misiri nti genda ogambe Yosefu akomyewo omwana ne nnyina bagende bakomewo waabwe ne Nazaresi kubanga abadde ayiga omwana okumutta amaze okufa kirabika entebe ya Kerode yasikirwanga nga bw'onoolaba eya Nabukadduneeza nga buli addako Nabukadduneeza obanga wano e Misiri nti buli addako erinnya nga lisigalawo n'olwekyo waliwo Kerode omulala eyajja abayigirizwa olwo enjiri etambudde Yesu yakula enjiri etambula babuulira kati Kerode neegulumiza nga yeegulumiriza ku batume bwe yayogera nga ayanukula abatume be baamugamba nga lwaki babuulira Yesu Kristo n'alyoka agamba n'akudaala bano abawujja obunyama n'agamba Kerode ayogedde nga Katonda ayogedde nga Katonda Bayibuli etulaga nti kitegeeza yeegulumizizza nga muli eyita kyatatekwa kweyita ng'asuse waayita Bayibuli etulaga nti malayika kwolwo yamubbirawo oluyi n'afiirawo ate n'avundirawo eddakiika eyo bino byonna bituyigiriza ki nti omuntu yenna ayambadde omubiri kimugwanidde okuyiga okutya Katonda tukole ebintu byonna mu mutima nga ne Katonda bw'akebera omutima agambaabuwe kale yamakinze decision eno ne naye yadde tayagala naye ate yadde alumirwa bantu n'akikola kati nga Katonda bw'alaba mu mutima bambi kyekyo ate lwabaayo akoze ekintu nga kirungi nga gwe kungulo kyakirungi naye Mukama ng'alabayo ebigendererwa ebirala tukole nga ebigendererwa byaffe tubiteekateeka kubanga olabi wano okubuulira enjiri si kibi okugoba badayimoni si kibi okukola ebyamagero si kibi kiri bibiriko naye lwaki
kubanga yadde nsabira abalwadde ne bawona nsabira abafu ne bazuukira abalema ne batambula nteekeddwa okutambuza obulamu bwange ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri ng'ekigambo ekyampa obuyinza okusabira abalalu ne bawona nze ekyo kankyeyogerereko nze kennyini tekyakoma ku kusabira abalalu bokka kuwona ekigambo kyakana kyagamba yagala mukazi wo nze kyange nze simanye bamwe tabagamba yagala mukazi wo nnyo museemu ekitiibwa kati ekyo kiragiro mmemala okusabira abalema ne batambula ate wako omukazi ne mubembooko mba simuwulize eri ekigambo kya Katonda kino ekyokwagala mukazi wo kirimba mutuufu naye kino bwe nkimenya n'ekyokubiri kale bane mukazi we kamuseemu ekitiibwa ate noteekako abakazi abalala kati otandika okubanga yabadde kati nalagira omu kakati bafuuseemu basatu kiba kitegeeza newankubadde abafu bazuukira n'ebyamagero bikolebwa naye oli mujeemu toli mujeemu mu byamagero okukolebwa ebyamagero erinnya lya Yesu libikola naye oli mujeemu kuba bagamba yagala mukazi wo omuyeko omuseemu ekitiibwa kyekiragiro kakati gwe n'okivaako omukazi we kyamusaamu kitiibwa omwagaliddeko owokubiri omutaddeko owokusatu kakati awo muve wendi abaakola ebyobujeemu awo ayingirira era omuntu okubeera nabbi w'obulimba awo kitandikira ng'abantu bagamba naawe nedda ate fe otulese kubanga ate bayibuli mukama wamwe agamba beera n'omukazi omu ate katuuli awawasiza owokubiri kati tosobola kwejjako kya nabbi wa bulimba babantu atojja bagaana kukyogera bajja kukyogera kubanga bayibuli ga bibala kati ebibala byempulize nti nga nyina omukazi owokubiri biba bibala bya bwenzi kati ebyo bibala ebyobwenzi ng'ate ndi mubuulizi wanyi kati binteeka mu kategori abannabbi ba bulimba nabbi w'obulimba asobola okukyuka okuva mu obulimba asobola okukyuka asobola okuva neyenenya naga mukama onsaasire wagamba mukazi omu ndi ku basatu nenenyeza mukama nzeeyo kwomu kati obwannabbi w'obulimba buba bugenze abazeemu nabbi ow'amazima gw'omulaba naye aba yenenyeza yavuddeyo dda kale no baganda bange tukulembeze amazima ga Katonda n'ekigambo kyo nabbi w'obulimba tujja kuba tukibazeemu amaanyi naye nga n'ow'amazima weerinda okufuuka obulimba kubanga empisa embi bwekuyingira obulimba buba buyingidde n'olwekyo njagala mukama bampeera omukisa buli muntu fuba okukola ekigambo kya Katonda nkyajja buli muntu weemanyiize weeyigirize okukola ekigambo kya Katonda bw'otakikola togamba nti fe ababuulizi fe tunaafiirwa kubanga nange akugamba omubuulizi nange neefubako okubeera pasita si kyekyo ekitalo ekitaasa omuntu okugenda mu geyeena nedda ne bw'oba pasita osobola okugenda dda bulungi mu geyeena butereevu osibizaayo omutwe nga nsende mu kiteete kasita obeera pasita atasobola kutambuza bulamu bwo ng'ebyawanuka bigamba bayibuli ekuyite omuwulize omukozi w'ekigambo kya Katonda kasita tokola otyo ne bw'oba pasita mugeyeena mwosibira ne bw'oba faaza mwosibira ne bw'oba seeka mwosibira ne bw'oba memba wa paalamenti mwosibira ne bw'oba katikkiro mwosibira ne bw'oba ndi gwe londayo ofiisi gy'oyagala okwogera mugeyeena mwosibira naye bannange nze ngamba kyabulabe omuntu abadde mu ofiisi maama zirimu ne SCO bannange otuula mu mmotoka ne bakuggulira bugulizi ne bakuggalira tolina gaggala lugi wuliriza otambula ng'ensi amaaso gonna gakutunuulidde security ey'amaanyi naye nga kyabulabe okujja evuna n'okunyooma ekigambo kya Katonda ne kukuleetera ebizibu singa ovudde mu mubiri guno kubanga omubiri oluguvaamu beppa kasita oguvaamu beppa tebaddamu kuggulira tebaddamu kubira saliyuti tewali eseddamu kufuwa bakubi banoonya kinyamwe bakuteeka bayoka bakiteekamu butayirozi bateekamu bulangi ne bafunafuna akakeesi ak'ebbeeyi ne bakuzingazinga omwo bakwewonya tobawunyirira nga batwala mu kanyaako ke batadde mu butayirozi wali abamu bagamba bateekayo n'ettaala ne bonooteekayo ettaala bayeyakira yokka kati nga kyabulabe
okuva mu mubiri naye novano nga badde bakugulira mama zikufuwa zigana kuganya kwegamba ebirungi byonna ebyensi ng'obirina niyo omubiri guno oluguvaamu epa omusajja gwanyoma kwotuukira omusajja Yesu gwe bakugambanga n'ekigambo kye bali bonna abakuwanga amagezi agakuwabya nga tokyabalabawo bo bakuwa amagezi agakuwabya okutuuka lw'oliva mu mubiri naye amangu ddala nga wakava mu mubiri toddamu balabako n'amagezi gaabwe gabula tegaddamu kulabika kubanga tegali mu byawandiikibwa amagezi agasobola okgenda naawe ne gakutaasa ku lunaku olwo olubi naddala olunaku lwova mu mubiri lunaku lubi nnyo amagezi gokka agali kutaasa gege ekigambo kya Katonda bw'oba nga wakijemere kitali ekyo va wendi kubajja kujja ngo mugamba Mukama nze nawe nasima oluzi lw'egindi Mukama nze yakola ekintu kigundi Mukama nayamba bwendi ne bwendi ajaga va wendi abantu bangi tubalina bakola ebintu ebirungi abantu bangi tubalina bakola ebintu birungi naye nga si Katonda byabagamba bakola ebirungi nga bajemera Katonda wano kakati bw'okola ebirungi ng'ate ojemera Katonda ekibereberye okujeema okusooka kulokoka bangi nnyo abakola ebigambo ebirungi ebikolwa ebirungi ng'ate si balokole kakati abo bye bakola byonna bakola birungi naye tebigenda bagasa ekyo mbamula abasinga ebirungi baba babikolera mu TV zibalabe bafune ekitiibwa kyabwe bafune ettutumu lyabwe erinnya lyabwe limanyike eyo gwe musaala gwabwe yempeera yaabwe era eba ekomyawo naye eri Katonda tibibeerayo kubanga eri Katonda ebintu bitandikira kukwenenya ekibi ekinene ekyokugaana okukkiriza omwana wa Katonda Yesu bwamala mumukkiriza n'otambuza obulamu bwo ng'ekyawandiika ng'ebiwandiiko ebigamba niyo osangayo omuntu kegamba ng'ayogera ku Bayibuli nga anoonya okujjuliriza ebyo byayagala wayagalidde keganga Bayibuli agyogerako wanoonyezaamu kyakola ki kyayagala so Bayibuli kyemulagira okukola ye bwakituukako ayitako kiyite naye bw'aba alina statement gy'amakinga awaddembe okugjayo ekyawandiikibwa mu Bayibuli n'akiteeka mu sitoole ye kati eyo Bayibuli bategenda kukuyamba ogisoma oginoonyaamu ebyokunyumya ng'oli mu sitoole zo oba mu byoba oyogera nyina gwe nalenda ku social media ng'ajuliza ebyawandiikibwa nemuganda ekakatebe nenjagala omusinga nabadde njagala kumuddamu saamuzeemu singa nadde muganda naye nga tolokokanga okyali haji ebyawandiika okubijjayo mu mboozi yo kitegeeza osoma Bayibuli kati okusoma Bayibuli kyanjawulo kukugikkiriza okukkiriza ekigambo kya Katonda obutaba mujeemu erikyo kyawukana kukisoma obusomi okumanya ebiwandiikiddwa mu Bayibuli si kwe kulokoka okulokoka kwo kujeemulukuka okusoma Bayibuli tisa lisaaki oba okola lisaaki nejjamu ebimu byoyagala ebirala n'obirekayo kati ate ku lunaku olw'omusango bibajja okubuuza byoli mu kulekayo nze njagala kumaliriza nga mbagamba olunaku olw'omusango we luli nze era bwe mba mbuulira enjiri manyi tenjiri tiyava mu bantu era bwe bagigaana seewuunya enjiri yava eri Katonda nange nga Yesu anabakunsisinkana saagibuuliranga njogera mazima emyaka mingi mbaddewo nga siri mubuulizi nga neekolera nange ng'abalala naye olw'okuba enjiri tiyava mu bantu eva eri Katonda Mukama waffe yaŋŋamba genda obuulire abantu enjiri oba bamagye babuulire balokoke
oba bapoliisi bagambe balokoke, oba bannaddiini bagambe balokoke, oba bakulembeze emitendera gyonna egy'eggwanga lyonna sisitimu nga bweri okuva ku LC1 mpaka bagambe balokoke, ate baleme okuzanyisa ekigambo kya Katonda. Era kyemba mbagamba lwa nsonga nti yaŋŋamba, era mmanyi nti musobolera ddala obutakkiriza kubanga mmanyi muli waggulu nnyo, nze nfaayo ki. Nze yaŋŋamba bwe nkola kye yaŋŋamba, ebisigadde saagala kumanya. Naye nze manye ekigambo kimu nti ffenna twetoowaze, ffenna twekkakkanye kubanga essaawa eya buli omu tejjanga ya munne. Tuli biseera bya COVID, abantu bafa, naye nga kyabulabe omuntu okufa nga tolokose, nga kyabulabe okuva mu ofiisi ez'ebbeeyi n'osibira mu geyeena. Abamu mukuze mutuusaawo mulina emyaka mingi, abamu ginsinga emirundi 2, naye temutuulangakaawo ne mulowooza nti mu geyeena kiki ekiriyo. Ati mubirowooza, amagezi mugamalidde mu bino ebintu ebirala, ne mwerabira nti omuntu omugezi yenna ateeka okutunuulya ebyemmaaso bye kye bayita future. Kyekitwalisa omwana ku ssomero n'omwana n'anyiikira ku ssomero asome okukola ku future ye n'esooka ey'oku nsi. Naye future ey'oku nsi si esembayo, waliwo future eri omwoyo gwe gye gujja okugenda. Kaakati n'omuganda wange gwosobola obitwalanga ebyokusaaga, naye kigwanira okulokoka n'okweyigiriza okutya Katonda. Bw'onoofuuka ow'amalala, Katonda ng'akulaba olina amalala, kyabulabe okuva mu ofiisi ennungi n'osibira mu geyeena. Kino kyabulabe okusinga bw'oyinza okukirowooza. Kyabulabe nnyo, geyeena eruma. Era nze ntunulya omuntu ng'omugamba yenna yeeyisanga bw'alaba ayita kuli alinga ng'omufaawunya. Neŋŋamba nnyabo, maama wange wekkakkanye bambi, kuba ffenna bwe twali tutyo. Era nkutunuulira bwe nti naye ndaba nti wakuba olaba kumpi. Singa obadde olaba wala, walikutte Bayibuli n'ogisoma n'okola byekugamba, egamba kulokoka n'olokoka, weetowaze wekkakkanye kubanga egeyeena eruma. Nze mu bintu byonna bye nali ndabyeko ku nsi, Katonda byampaamu lekica, yampa lekica ya geyeena wabula yannyamba. Yadde nafiirwa ebintu bingi nnyo okugenda okuddamu okutegeera ku nsi, naye neebaza Katonda nti kubanga yampa ku lekica ya geyeena. Geyeena okujjako okugisoma mu Bayibuli kyonna ojja gitegeerera nnyo walala. Omwoyo Omutukuvu nga takuyambye n'owulira buwulizi bye tukugamba abafunye lekica eyo, tojja kufunayo mulala akubuulira. Era bw'ojja okufubutuka mu ofiisi eyo ennungi ennyo bakuggulira, oyingirira wenna. Waliwo bwe nasanga eyo ngenda naatera okumaliriza. Waliwo omukulu mu mwaka gwali gwa 2000, gwali gwa 2003. Yes, Mukama n'antuma eyo mu kanisa gye yali, ku kanisa gye yali. Nange ne musawo nangamba kale tukola appointment nti yankya ssaawa 8. Nange zaawera 7 nga natuuse dda mu kifo. Bandi awo omukulu ng'atuuse, tali mmotoka ey'ebbeeyi, biseera bwe zaali pajero z'ebbeeyi nga zaakabwasi bwe ziti. Bannange ne bamuggulira, omukulu n'avaamu. Bannange nzija omusinkana, abakuumi be ne baŋŋamba nti katagenda kulaba totagala, naye katagenda nakunyega, atambula n'akakanya ddali ng'ali ku musito. Naye essaawa leero mpulira ne gyali si kyamanyi gyali. Ebintu ebyo bikakanyaza omuntu ebyo, kubanga ova mu mmotoka ey'ebbeeyi, naye naawe baamu ku magezi. Emmotoka ey'ebbeeyi si yakufiira muntu, tebajja kuziika nayo. Gwe bameka banno boolabye nga bazireseewo nga tebakyazirinako na buyinza, naye nga bo emyoyo gyabwe gigenze kyekirina okugenda, ate baba bo bennyini tabagenze mu maaso ga Mukama gwe badde bafuula ng'ekisasiro, bagenze mu maaso ga Mukama gwe badde bajevuna, bamusembyayo, tebaagala kumanya ebyabwe bigenda mu maaso ebya Mukama tewali, tebaagala kumanya. Naye nno muganda wange zerizedde, waliyo olunaku ojja musisinkana.
oba motoka ya bei oba si ya bei ojja musinkana. Mukama yebazibwe. Nze era nebaza Katonda ku musajja we mubiri mwesa tusirimu erabira. Bwe nalaba bwe yeeyisa nengamba sitekwa kwaboneka yadde nali nkyatambuza bigere mu biseera ebyo nenda bwe nafuna emmotoka y'ebbeeyi njirina saagala gitwalanga kikulu kubanga omuntu wa bbeeyi okusinga emmotoka. Katonda ampa ekisa nampa akamotoka akabbeeyi siteekeddwa kulaba bantu nga kasasiro ate nga Katonda takubuuza mmotoka akubuuza bantu. Abantu nze saagala nakwita ku mutunga simuwadde kajjamu mbolo kubanga motoka mvuga motoka y'ebbeeyi Benz kubanga mvuga Benz tompita wa rais naye nayiga esomo ku musajja 2023 ne weberanga abamugobawo ddala kubanga abantu babuza amagezi nenga amagezi gali mu Bible wano. Emotoka y'ebbeeyi why do you think that emotoka y'ebbeeyi ogicomparinga ku bulamu bw'omuntu? Omuntu ne bwana batayira ddala 10 nenga aneetaaga oba kwetaaga lwaki tomusinkana? Wano omuntu omwe nawulya nga pasita ate omuntu akubye ku ssimu ye bambi ayinza kuba ayina ebirwadde ayina ebizibu kati okuba ku ssimu agani ani akwadde essimu yange. Why are you asking? Lwaki oli mukubuuza? Oli pasita omuntu bw'akuba ku ssimu yo gwe totegera kyaba ayagala. Mukama yebazibwe nnyo. Oli pasita nti ate ani akwadde essimu yange. Lwaki tagikubako ng'ate oli pasita? Kubanga ayinza okuba katuli mu biseera bya muggalo abantu tebakkirizibwa kumuvinga naye ate omuntu akusanze gy'oli yankubidde essimu nabadde simumanyi ne bagimuwadde yabadde mu Lubaga hospital aga nti omwana simanyi agenze okuzaala simanyi olubuto lwagaana simanyi lwekoze lutya naye nga bambi akkiriza nti bwe tumusabira Mukama agenda musumulula azaali. Nabadde sobola kusooka kumubuuza nti ani akwadde essimu yange. Yange bampadde essimu yo nabadde nina kumusabira kuba ekikulu si motoka gyenvuga ekikulu muntu. Na buli muntu yenna waali alina okukitegeera nti bantu ate bakutuusizaawo. Katonda ayagala obeere omuntu w'abantu be abayamba mu ngeri ezeetaagisa. Ne abamu bamala okulinnyako ne batuuka eri ne basindika ebidaala ne bigwa eri. Ebidaala be bantu. Nze mbirabira wano mbululu nga butuuse obuluwe buba butuuse. Maama omwana yinfenna tuba bakitiibwa olwo maama tuba bamugaso nendooka ndaba bakansala nga bewuuba wano buli kaseera mu mpaaka lulu bannangolo tufuuse abantu abagasa abantu ababayamba okgenda waggulu memba ba palamenti baabano kasita bamala okufuna ebisimu byonna nga babijjako. Nze wano kasooka tumala kulonda sidanga mukulaba kansala ze wano kasooka abantu bali mu lockdown. Era ne boolabagaba obuntu babugabira mu TV babagaba bali mu kamera kubanga mu kamera waliwo aim. Buli tugabira mu kamera tutegeeza nti oli mu kuyoonya tutumu. Oyagala bakumanya erinnya lyo liwulikike. Kati eri abantu kikolera naye eri Katonda tekikola nnyo makulu. Mwawule emmotoka ku bantu. Ofisi mwoli wali badde oyamba abantu bwe bayabya bufuzi. Notuukawo omunalo kakugamba omubaka taliiwo abeera buddi. So n'olwekyo tujjukire nti Katonda agenda kubuuza. Asiimu ensanyusa okulaba. Katonda agenda kubuuza buli muntu ekyo kye wakola lwaki wali okikola. Eimu yo yali ki? Ntegedde wagaba obuwunga bungi mu lockdown naye wali obugaba ng'oyagala bakulabe ku zi TV zonna ofune ettutumu. Ofune ettutumu batandike nawo okukaaba nga maama Fiina kubanga ne babagaba emiliyoni 4 ateeka okuyita owa kamera. TV zonna ne zibeerawo empiira yagifuna naye eri mu ggulu tebaayo. Kirungi nnyo kyakola kirungi bambi kirungi. Naye ate kekibeera mu TV amagoba gaba wano Bayibuli yo bwegamba. Ate okikoze ate no singa olokose ate era tolokose kakati awo bye tugambe ebyo abantu bangi abakola ebirungi
naye nga babikolera mu bujeemu. Okay, kati byonna bifuuka bifu. Amina. Ojja kutuuka guno omubiri ogwange n'ogwo gwe weeyagala nagwo gujja kutuuka guggweewo. Zino suuti zemulaba tukuba zigenda kuba nga tezikyaliwo. Bakulonderamu suuti egi tebagenda kuziika mu suuti bbiri. Bw'oba oyagala nnyo amasuuti bajja kusiba n'ettaayi bajja kusiba emu. Ng'oyagadde kutwala nene engatto tojja kutwalako n'emu. Si kyangu kuziika mu ngatto. Naye wa Yesu gw'ovuma, Yesu gossa buli ebya Yesu toyagala na kumanya. Pambuja byabalokoleba basema bampere omukisa n'ebigambo ebyo. Kakati njagala kusabira muntu alokoka nga gwoganize, njagala ngabe obuwunga naye ng'ate nalokoka, ngabe emitwalo ena mu bantu nga boolaba mama Fiina bwakola. Naye nga ne wa Yesu gyendi awo n'oba ogenda kulokoka. Ekitali ekyo olunaku lwo lw'oliva mu mubiri lw'ojja okukakasa bino ebigambo byenjogera, kubanga gwe geyeena owulira mpulire ku leediyo oba ogiwulira mpulire osoma nsome mu Bayibuli wafunye okusoma, naye lw'oligituukamu bw'oti lw'olitegeera kyenkugambo ate nga tokyalikivansinga nga tokyasobola kukizza mabega. Nze nkubulya essaawa eno okyasobola okukyusa ebintu byonna. Ne bw'oba maama Fiina okyasobola okulokoka, ne bw'abeera ani gwembule n'abakonyi akyasobola okulokoka. Omuntu yenna akyasobola okulokoka. Nodduka obusungu bwa Katonda kubanga bujja ku baana abakola obubi. Bwekyo bwe kyawandiika, obusungu bwa Katonda bujja ku baana abakola obubi. N'olwekyo Mukama abampeera omukisa katufuneyo alokoka. Gamba ayi Yesu, olunaku olwaleero mpulidde ekigambo kyo. Nze nsazeewo okwegatta ku Yesu, ndokose. Ayi Yesu, wandika erinnya lyange mu kitabo eky'obulamu. Weebale Yesu kubanga omaze okundokola. Weebale Yesu, weebale Mukama. Okuva olwaleero oli mulokole nnyabo oba ssebo. Ekyo kyokoze kye bayita okujeemulukukira Katonda n'okkiriza omwana we. Kuba Bayibuli ga ekyo kyekibi obutakkiriza omwana wa Katonda yazaalibwa omu yekka. N'enjiri ye n'ekigambo kye kiri mu Bayibuli gy'okoma okifootola, gy'okoma okifuula ekitagasa, ogenda kulaba olunaku lujja kukya lumu. Ojja kulaba kyenkugamba olwaleero. Sifuddeeyo ne bw'anaayita emyaka 10 ojja kumala ojja kukiraba nti obutakkiriza Yesu buluma nnyo ng'ovudde mu mubiri. Kati wetwayise kyakala deeno gwoli eno weisanga wakagatta akamu. Kale there is a time ojja kakasa kyenjogera. Mukama akuwa omukisa. Wabayo omulwadde nkugamba mu linnya lya Yesu. Omulwadde nkugamba mu linnya lya Yesu nti kkiriza essaala eno owonyezebwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. Ndagira omulwadde obulwadde bwonna babadde ayina oba covid oba bulwadde ky'obwenjawulo, ndagira okuwonyezebwa. Wegatte ku mukyalo oyo, wegatte ku mwami oyo, wegatte ku mwalo oyo. Nange ndidde okuwonyezebwa mu linnya lya Yesu. Nsabye Mukama abampeera omukisa n'ebigambo ebyo. Nsigadde nze balyewuunya John Pokimbowa, omusumba wa Revival God's Knowledge Church. Mukama abampeera omukisa. Amiina. Omukyalo oyo muli aleekaana ye talina pulogulaamu bwemukontroli nga tasoboka, naye nga abatumidde yadaleekaandi awo mpolampola. Ne bamuyita Lucy, bamuyita Face balyewuunya abalamusizza. Olwo ne bw'abadde abalamusa bw'atyo. Mukama akuume.